Tukute net ebyakuba byanyanja ebitakirizibwa lwakuba ebita byenyanja byaffe ebikwata byenyanja buli kika ebitono n'ebikulu ebitakirizibwa wano mu Uganda. Okusinza ku Meja Joseph Chalopa kuli ekitongole ekikisi mu kirongo ky'ensi Envuba Embi, obutimba buno bukusibanga wisa makuba gali ku nsawo za Uganda wamu n'amawanga amalala nga tegakuumibwa nnyo. Okusinzira ku intelligence gye tufuna, ebintu bino biyita mu makubo atagakirizibwa. Gaita mumazi, olusi gaita mumazi, olusi gaita mu omanyi ensi yafe, erina jetuita porous borders. Porous borders zeyo bantu baita wanene nyo okuingira mu Uganda. So olusi gaita mu porous borders zeyo okutuka wano mu nsi yafe. Lieutenant Robin Ndifuno, mwagizo chitonge chwense Envuba Embi, asiyaba vubi nabasubuzo kulekerawo okwenyiga mu kusubula obutimba butali mu mateeka obo babwere bokozesebwa. Obubaka bwenyezo kuwa eri abavubi nabo abadiringira mu bitimba ebitatukagana mutindo, ffe tetujja kukoowa babuulira nti zino operation zigenda mu maaso nga bwe mwabaddeyo wali mwalabe ze nabugabo ze twakola. Leero tuli wano mwagowa enkyo jasisiŋŋana nga tuli walala. So amagezi ge tuyinza obbawa kwe kuva mu kwenyigira mu bikolwa bino ebitatana ennyanja yaffe ne bagenda munkola government jeyagala. Kati bano bategeeza nga balinze kkooti esalawo ku kyenkomedde ku butimba buno obwawayeddwa mu n'ebintu ebyasangiddwa mu bifo bino nga bikozesa mu Envuba Embi. Them to the FPU headquarters in Entebbe, then later we shall wait to get a court order which will instruct us or direct us on what to do. Waluwa atebeleze okuwa mukwaba bakulia kampuni etuse bikozesa mu Envuba Embi. Muna imi kono jabi ya kweli ndi lesa wayo na kwa kutuwa mkote abitebye. Tusanze omu msaji omu yabada akolanga manager kati munanyi ni bintu byenyini aye kwese na ye taja kuduka tujja munonyereza tujja musanga ate tujja muteka mateka. Wandeme Peter yabadi kwa Delta TV amasukulumu.